abachala mchivuga Kampala wa kuva mu division nzenja ulo. Bakuzizoru na kulu haba mama nge mikolo jibade kuchitaweche chitongole cha KCCA. Ela balazo kusomoze wa kubiba itamu. Boja wano bako cho igawo. Put it in practice. Wala nge ligeshu kuyambamu. Kuna kusabu obuombefu. Baleke kusika sika matai. Minister wa Kampala Hajjat Minta Kabanda asinzidde wano n'akoola abakyala mu kibuga Kampala okweggyamu enjawukana okusobola okukulaakulana. Abakyala twetaaga okwewagira ng'abakyala kubanga ffenna tulina ebizibu bifaanagana. Bwe tuba situkikoze ekyo kiba kiki? Kiba kikyamu. Ate tulina okukolera awamu ng'abakyala kubanga ffenna tewali nsonga tugaana kukolagana. Amuno kyali badde akola ekirungi okitulaba ng'ekibi. Bwe bayita olukiiko tojja kujja kubanga aluise tomwagala. Kitegeeza nti ojja kubanga odda mabega kubanga olutetemu ogw'okimanyi nti ono omubi gw'otayagala gw'oyita omubi. Buli lwaga nti ngenda kusomesa abakyala, ngenda kukola kino gw'osigala wakawanga nti byabo sijja kujja. Ono asabye abakyala okwettanira enteekateeka za gavumenti. Begobeko obwavu. Kati abakyala babadde ssente za PDM, babadde ssente z'emiyoga, mu kifo ky'ogenda okulaba ki ekigenda mu maaso, basigala waka ne baba nga tewali kigenda ki? Kigenda mu maaso. Ez'abakyala, ez'abavubuka zonna tugenda balonda tulabe nti tukola ki? Tetukimalawo. Abatwala ssente za gavumenti batazikozesa. Y'ensonga lwaki bagamba gavumenti tekoze kubanga ssente zibaddewo ate abantu baziridde buli mu kifo ky'okukola ki? For example, miyoga wejagira abantu balowooza nti President yabadiza. Sentebe wabachala mugwanga Hajjat Farida Chibowa. Ayanjulidde abakyala enteekateeka ya government mwagenda okuyita okuwa abakyala sentebe jemu bwavu. Waliwo program emu gye njagala okunokolayo eri mu Ministry of Gender, Labor and Social Development, ye line ministry yaffe. Eyo program eze ya grow. Program eya grow eyo ejja okuyamba omuki? Omukyala. Kakati omukyala qualification inambe soka okufuna ku sente ezo oyina kubeera ng'olina ky'okola. Senkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka asuubiza abakyala mu kibuga okubafunira yafeesi mwe bakolera emirimu gyabwe. Emirimu gisobola okukwajja. Office ezo tulinamu obuzibu era mujja kugira nga mukozesa amaka gammwe n'ebifo ebirala bye mukozesa nga bwe tukirongoosa kubanga si mwe mweka office zo zitutawaanyaamu. Na ye kana akalala ako tujja kutereza. Ona asabye abakyala bano obute kutula mu kitongole kya KCCA. Bagiroperenga ebizibu bibasanga bayambibwe. Kale mu Kampala yafa okutambula obulungi. Tulina okulaba nti fa abakyala fa musingi gw'ensi tukolagana bulungi. Temuyinza kubeera nga muli gye ery'amaanyi ennyo mu Kampala bwe muti. Nekiba nti nga teddi tabakwatirako. Ekyo kikomye leero. Jamiru mu kibi ky'abasinga ne Ibrahim Sebunya be babaddeyo ku Radio Delta TV amasukkulumu.